Tetwenkana wala bavuga pikipiki n'abatakola ki? N'abatavuga pikipiki. So bane nga twogera ku mikolo tuyozeze n'embega. Owafu wawa. No musumba. Naye yakize. Bamwanjudde. No ogenda otuuka osembera. Nsembe. Mbega alaba mpiseko nenga ambi congratulations Mbega naye embaga endowooza ya weekend. Naye akagasserumu. Naye akagasserumu. Alhamdulillah. Amina. Kale tugenda tukyali ku njoge ku nsonga ya kulaama, diro olina okulaama lwaki wandiramye. Nebifanagana kuba ebityo. Kale tandikira awo twayogedde dassebo. Kale neyanza nnyo Hafi ne muganda wange Saimo Kawalata nze Sulaiman Sebugwawo era nga nkwereza buterevu nga nsinzira wano Emmengo ku kakubo kana kasalamu oba oyingidde eddwaliro nga olengera wali emabega bakayita Cathedral Hill Road. Omulamwa olunaku olwaleero tujja tambula n'ekiramu nga baganda bange abo babadde bakulese okuviira ddala gye watandikidde gwe atulaba bulungi ku BBS Telefina. Ennaku z'omwezi 17 omwezi guno lwali lwa mukaaga lwa sabbiiti eri gye tukubye amabega omulamuzi Lady Justice Mary Stella Aracha Moko yassa ogw'enkomerero mu ddwaliro e Nakasero oluvannyuma lw'okumalayo akabanga ng'atawanyizibwa ekimbe naye okuviira ddala ku nnaku lwe yawummula tuze tulaba nti paka n'okutuusa olwaleero wakyaliwo enkaayana wakati wa famire ebbiri okuli ey'omwami Idule Amoko ambasada abadde omwami we ate n'abaana nga bagamba nti maama waffe tujja muziika laibi ate nga n'omukulu agamba nti nedda ono abadde mukyala wange era nsaba tumuziike mu bitundu bya Jomani. Kakati baatuuka ekiseera ne bagenda mu kooti esale eggoye kwani omutuufu oba kuwa bwe balina okuba nga baziika omulamuzi ono naye nga bannayuganda n'abantu ab'enjawulo bavuddeyo nga bagamba nti kale singa yali yalaama oba osanga bino byonna tetwandibituuseeko. Kakati kyekindeese Emmengo olunaku olwaleero okufuna endowooza z'abantu ab'enjawulo nga bannayuganda tulabe ate bo bagamba ki. Babakulu mwasuse mutya? Ani amanyago baba? Zemyomya Musoke Ahmad. Oli buterevu ku BBS Telefina. Ensonga eri mu ddiro olunaku olwaleero tuze tulaba omulamuzi Stella Aracha Moko okuva ddala lwe yawummula lwe yava mu bulamu bw'ensi eno nga abantu bali mu nkaayana bagamba nti nedda bamuziike eno omwami agamba muno omukyala wange bamuziike eno. Okwewala bino byonna omuntu yandibadde alaama. Omuntu alaama eddi? Omuntu yandibadde alaama okuva lwafuna obulamu obutegeera nti ntuuse wano. Kasi abasomyeko bwamala okusoma n'amanya nti maze okusoma n'alowooza kikyateekeddwa okuba nakyo n'alowooza kulaama kubanga buli lwofuna ku kintu ekyeyongera ku kyoba olina okumanya nti nina nkikolerera kino ate waba embeera lwekyukamu n'ogamba nkendedde ku kino kaneyambise ku kino nkijjewo nsobole okugenda mu maaso era oddamu n'olaama buli weeyongerako olaama buli wookendeeza olaama kubanga lwa nsonga enkyukakyuka embeera ekyukakyuka kati nga baabayivu buli lwomanya nti nfunye omulimu ogunfuula kyendi manya nti nteeka okulama kubanga byosisinkana mu maaso biba bingi tugeze ku bajjajjaffe nga bwe baabeeranga bwe yamanyanga nti nfunye ekibanja nzadde omwana ng'alaama eiza mu kulamira mu beewammwe mu famire oba abe bali ebweru basajja bakulu ababeeranga ku byalo n'omanya nti kino kiri mu bulambukufu bwa kintu kirina kwebuuza ne bwe tozadde mwana mu nju nga tali mu nju ng'ali wabweru ng'ogamba mwannyoko wange nazadde omwana bwati ne babanga na buwandiike ne babanga n'ennaama bwetyo nti gundi jangu olabe kino bwe kiti ne bwe kiti nazadde omwana ebweru. Era kyeyolese ne mu kuziika omugenzi Katolubwama ng'abantu abenjawulo bava ne bagamba yatugambe ennaku 7. Nga tewali nti yawandiikawo naye nga bagamba yatugambe ennaku 7. Okwo kwe kulaama buli kiseera oyinza obutawandiika ne bwova emyezi 3 kubanga ne bwoba olimye ebijanjaalo noweza ndebe 3 noweza 7 ogamba endebe zino 2 zakusiga zine 5 tugenda zikozesa zakulya oba omaze okulaama omugenzi yagamba zino nsigo ne bwe bufunye ku byaffe bino ebyobugagga oga nti nazimba akayumba egindi kanteeke mu buwandiike oba n'oyita munno oba musajja mukulu gweteekamu obwesige n'omugamba wayi nazimba akayumba kano naye mu kusinziira nga bwendaba kiri kino oba kamama wange oba katata wange oba kabaana bange oba kamama w'abaana n'omanya eryo liddaami. Tugenda kuddewo kati ninyo omuzeeyi gwani amanya bwabo? Amanya bampita Kuteesa William Sebo ankolera no Mengo special. Twebaziza nnyo BBS yaffe Telefina era birungi betugifunamu. Kakati ekiriwo omulamu oguwulidde bulungi era guteesako ogumanyi bulungi. Omuntu abamu bagamba nti omuntu buli walaama aba yeeyitidde okufa.
nedda ssebo si bwe kyandibadde olw'okuba okusinziira ku mbeera yaffe gye tuli mu ensi yaffe eno kati bwe tuli mu nsi ensinzibu nnyo kuba abakadde baffe ebintu ebyo byabangawo ate byabangawo nga omuzadde bw'alina okubeera n'atula ne famire ye n'asooka n'alaba abaana be kuba bwe twatulanga ne bazeeyi baffe nga ffe tutula ku lujjuliro wansi ntulaawo ne mubanga muzeeyi n'asooka alaba abaana bebafaanana n'alaba famire beefaanana kati aba n'emikwano asobola okwogera ne mukwano gwe n'alaba nti omwana bw'ati ne bw'ati ne bw'ati bonna naba ng'ategeera famire nga bwe zifaanana era omuntu asinziira ku ekyo n'asobola okuba nga asobola okulama n'aba n'emikwano gye gyali oba nti ninayo Musa ninayo gundi n'asooka mbulya ku kiriwo n'agamba kino bwe kino bwe kiti kuba eddaama eryo yabangawo ate omuntu abeera n'eddaama eryo toli asobola ddimanya nti omuntu yalama bw'ati era ekiramu kibaayo ne kituuka butuusi bagenda okijjayo baga nti omufu yafa alambye bw'ati naye nga tasobola kulamusa we nti alamibwa naye nga ekyo kiba kyamakyenga ye ng'omuntu tubadde twogera ku nsonga ez'edda kati ate nga kyekimu ze zigenda mu maaso kakati kuba nze njagala okukkiriza nti tetulina kudibya bintu byaffe ebyedda tujja tambula nabe n'omulembe guno naye ku mulembe guno omuvubuka kaŋŋambe ow'emyaka 3 yadde alina kye yeekoleddewo agamba nze sijjalama ndi muto omuntu yandiramye ku myaka emeka omuntu mu bulamu bwe okusinziira ku nfunayo n'enkola gy'okolamu emirimu gye bigitambuliramu mutumye okutandika myaka nga 35 oba myaka 4 kale myaka 4 ngamba alisobola okukola ekiraamo kye naye ekitali kyangu ndowooza omuntu buli omu aba yeeraliikirira okuba nti bwe nalamandoza nja kufa budde nga wekyali ekitali kyangu omuntu singa alama ku myaka emito ki ekituukawo ate wali kituukawo era bamanya nti kubaita okukula nti kundi afunye ebirowoozo eby'ekintu ekikulu naye tewali kituukawo tewali munaye bangi batya okulama ng'agamba walama aba yayitidde kufa oba aba n'essuubi nti ekintu kyange senga nva mu nsi kibaako wekiba kiri mu famire yange oba mu bantu bange kyekiraga nti omuntu akuze mu birowoozo kwe bayita okulama kakati ekirala ekyenjawulo ekiriwo era kyenyinza okuba nga kyenjagala tukomeko olunaku olwaleero lwakadde abavubuka ensangi zino tebettanidde nnyo bintu byakulama nfakiti omulembe gugenda gukyukira ddala abantu bagenda babidibya kyokka ate nga byatuyambanga edda okugjawo enkaayana naddala nga zino eziriwo omuntu ekituufu gwe ng'oggyeko kiri nti olama bwoti oba wewaze bino ebyenkaayana we biti okulama bwoti nga oba weramye abavubuka ennaku zino waabaalama balame batya era ebintu byabwe ebiraamo bino oza bayinza biteresaani ekikulu kyonna bwesigwa wakuba nti wakuba twagala nnyo ebyenfuna bayinza okukinamira n'enkimanya olina kuterekesa n'ebiwandiiko byennyini ebikwata ku ekyo kyabakulamidde n'obisirikira naye nga ekitwala ekisinga mu byonna bwesigwa kibala nga abaatusookawo n'abo oba ekiseera ekyo ekizzeeko mabegako balina obwesigwa naye ennaku zino tupaala nnyo n'ebyokwagala okukombooza ebitali byaffe naye bw'obeera n'obwesigwa omuntu akugamba ekintu kino nekiba kyama ku mutima ate oluusi kunyiigagana nga mmwe mwennyini kuba mubisooka kuba bwa mukwano oba kukwikkirizirizaamu nga mwikiririzaamu naye olw'okuba obwesigwa butono mu bantu ajula n'akyuka kanunye kamunyiiza n'ebintu bye kambi oba n'asirika n'agamba nja mulagako naye senga wabaawo obwesigwa tekyali kitaagisizza nnyo kutwala kiseera kinene nnyo nakugamba nti tukutulamye bwe tuti kiva mu birowoozo byo tigundi mutaddemu obwesigwa kamulekere ekintu kyange kino abeere nga asobola okiterekera abaana bange bakyali bato ku mulembe guno ogw'abavubuka abagenze ku ssomero ne basoma nga bamu bagamba nti abyo tetubikola byadda omuntu ekiramo kyakiteresaani waba akikoze omuntu alina okuba n'omukwano gwe yeesiga kuba ayinza nekiwa olugaana nekigaana naye omuntu yandibadde n'omukwano gwa yeesiga nti omuntu bwati ne bwati kubanga era ebiramu gye babiteekanga nomanya nti mukwano gwange yakina kati bakiwa abantu gwe baba bakiwadde mba mulyawo ne baleeta n'oli n'aleeta kuba tekiba kimu ono amawandiike byonna nga obuwandiike bwonna bufaanagana nange nga sabugwawo nyongera okubiriza muvubuka munange ali eyo nti emyaka tesijja kubanga ekizibu nawulaba singa oba olina kyeweekoleddewo n'oyongera ku bulamu bwo nja kukusaba osobola okuba nga ate okola eddaame ate munaye weewale era otaase ne famire yo n'ab'enjuyo enkaana eziyinza okujjawo singa mukama aba akuyise n'akujja mu bulamu bw'ensi eno mbadde ne Robert Kalemeera okutuusaako ebifaananyi olunaku olwaleero
nze Sulaiman Sebugwawo akume ata 10 na mpera saa 8:30 kabakongeyo ne program Sumula Ssaabasajja Kabaka awangale. Nzege mulame ya abo waliwo ensonga gyogeddeko katono nga tumaliriza oyinza okuba toyina ssente nate oba toyina bintu byogenda teeka mu kiraamo naye ng'ozadde abaana actually omuntu otandika okulama nga wakazaala mwana bagaba obwana bw'omufu ne buzungire ne bakukuwala kuba anka alowoozebwa nti mugagga naye ng'olinawo muganda omwavu naye ng'ekyamazima tosangangako mwana wo ng'ali bubi ng'abadde n'oyo katula abadde abalabirira wooli alisa abayamba bajje bawoono alina omutima ogwagala yalabirire so nsonga nyingi zosobola okusinziirako n'ekirowoozeeko olunaku olwaleero ekyokulama program Sumulula awo tubaffe endowooza tukiggalidde awo waliwo omukyala bajja wano mu gundi y'aba 7 city kubanga mbeera ku Zainabu oba muli ludda wa yonna gye mulabira mwebale kulaba terefayina